Yes, Idol Sports Boxing Africa nga mukasera kano tusinziddwa wano mu kibuga Nairobi, ekibuga ekikulu eky'eggwanga erya Kenya we tubaweereza mu kaweefube wa kampuni emanyiddwa nga 12 Sports Rounds Promotion Company eno ng'ekulembera omukulu amanyiddwa nga Sembuya Magulu Salongo, omukulu ng'asinze wali mu ggwanga erya America, nga bagezaako okulaba nga bayambako bannayuganda abazanyi b'ebikonde naddala abazanyira ku mutendera ogwa professional right with professional boxers mu kutumbula ebitone byabwe ssaako n'okubazimbira records ku mutendera ogwa professional boxing bamale okubanga basobole okubanga bagenda bazanyira wali sente empitirivu ddala mu mawanga agonga America omukulu gy'asinzira ssaako Bungereza, Germany n'amalala gonna amawanga agali ebweru wa Uganda agagaba ku nsimbi ez'eddala ez'amaanyi. Abakulu bano bategese ebikonde kafungulankete wano mu kibuga Nairobi ebigenda okubeerawo ng'ennaku z'omwezi 24 omwezi guno gwennyini ogwa July nga Lwokutaano lw'olunaku olw'enkya. Ebikonde bino mukulu ono promotion company ye ereesa abazanyi okuva e Uganda nga bomanyi omukulu amanyiddwa nga Owen the Matrix Kibira, ye musajja ogw'amanyi obulungi yali azannya alimu amakya n'amala n'abamulinnyisa ddala n'agenda ku mutendera ogwa professional era kati nga professional boxers azannya enzannya zonna ze yakazannya nga kirabika nga bimugendera bulungi nnyo. Saako omukulu amanyiddwa nga the Ugandan breaker omukulu amanyiddwa nga Abudunjego gwe mutegeera obulungi naye yazze wano e Kenya agenda kuzannya enkya. Saako omukulu amanyiddwa nga Mugerwa Stanley naye agenda kuzannya olunaku olw'enkya. Emusajja ono mmanyi nti ennaku ze bigenda amaaso biraga nti be bantu bonna abali mu weight ye Uganda bamutya okumuzannya ne babateerawo ssente ez'enkana zitya obungi. Omukulu ono Mugerwa Stanley bamudduka abantu abe mumanyi obulungi abali mu weight ye era nga zemboozi kati zigenda amaaso mu Uganda mu kaseera kano olwamulabe ng'agenda kuzannya olunaku olw'enkya. Bangi bavuddeyo nga bagamba nti omukulu ono bamwene b'opponent abalala abamanyi abali mu weight ye abantu nga bagamba nti omukulu ono abasajja ano bagezaako okubanga bagamba naye badduka buli omu adduka. So tuzze n'omukulu omulala amanyiddwa nga Sebalamu James naye nga mwetegefu okubanga azannya olunaku olw'enkya. Mmanyi omusajja ono naye mulungi nnyo mu bikonde ebyo ku mutendera gwaliko ogwo mu weight ye mulungi nnyo. Era tuzze n'omukulu omulala bamuyita Seguya, omukulu amanyiddwa nga Seguya Mbaraka naye nga olunaku olw'enkya bamma bagenda okuteekawo embeera olunaku olw'enkya. So abakulu bano bakulembeddwamu oba baduumirwa kooki waabwe amanyiddwa nga Kooki Warren okuva ali mu Lukanga Boxing Club. Mutegeera bulungi Kooki Warren omusajja oyo wakwata tewameggebwa. Omukulu Kooki Warren mutegeera bulungi era ng'olunaku olwatuuse jjo mu kibuga Nairobi abantu bano babokisa bano tebabandadde, omukulu tebabakkiriza dde okuwummula. Bayingiriddewo training ne bayingira gym ne batandika okutraininga bulungi nnyo era training zagenze bulungi nnyo ate nga training olwawedde olwawumuddemu ate ku makya twabukeereza nkokola okugenda wali ku kye bayita weigh-in saako ate ne face off era bino bigenze bulungi nnyo nabyo ne biggwa. Jjukira nti abakulu bano Bannayuganda bagenda kubanga bamegana n'abasajja okuli Abannakenya saako n'Abatanzania bonna bagenda kubanga bamegana naabo era nga katusubye nti binabagendera bulungi. But weigh-in bwe ziwedde saako ne face off twogeddeko n'abazannyi bantu tufuna omukisa ogende twogerako nabo mu kamera zaffe batubuulire enteekateeka zaabwe zitya zigenda zitya era bwe batubuulidde. Amannya Mugerwa Stanley nga ndi set in for tomorrow's fight. Okay. Era nga bafanzi bange mbagamba ndi more than ready. Okay. First opponent tumumaze nga bulijjo first opponent abeera weight. Okay. I was on weight. Okay. So that means I'm more than ready for the fight. Okay. At least I'm set and I'm promising another knockout because I have 18-8. Okay. Ninga bana bakolanga 18-8. Kati nebikonde. Ndimo 18-8. Okay. So tomorrow I'm making it 9. 9-9. That's the promise I'm giving to my opponent, my fans tomorrow. Okay. So ndi ready twatambudde bulungi, tulidde bulungi. So tuli mu shape. Chenzo gamba abantu. What's the main purpose for this fight? The main purpose for this fight is adding on my record as well. Okay. On a box track because I was almost going inactive. But since I've another opportunity to prove myself right, okay. So I'm ready to fight for it tomorrow. Okay. So what's your next step after this fight? My next step after this fight, I think it will be revealed after me fighting today. Okay. I'll be letting the fans know what is next for me, what steps I have for the next fights. But I think I'm having next fights in the coming months.
Let me take this opportunity okwebaza promotion yange to Sport Promotions promoter wange Steven Sembuya for another opportunity. It's a big step in my career. Okay. Okwongera ku steps zange okubeera greatness nga bwe mukiraba nti tulubirira ki waggulu wali so fight egeyencha abagizi bange mwenna musuubire bulijjo era kyemumanyi kyetukola tebigenda kukyukamu ate bisobola kukyukamu alhamdulillah kyalina omukono gwa Mungu akyankutteko so abagizi bange basuubire ekisinga okubeerawo nti biramu kimanyi I never disappoint so egenda kubeera fight nnyungi nnyo tugenda kushowcasinga different styles twongeddeko okusinziira ku fight eyasembayo kitegeeza nti ekyenina ate to this fight kipya. Okay. Yeah. Fight eno ekuteeka wanga gwe? Fight eno wenteeka kaŋŋambe nti ku career yange nenyongerako kyamaanyi nnyo moving me places on a box track kyo kitegeeza neyongera okusemberera akatale k'ensi yonna okubeera nti manyikiddwa ne nange ng'omuzannyi nembeera nga mmanyi nti bwe mba ngenze katale k'ensi sente ze bayinza okungulamu ndi worth sente nnyingi nnyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abagizi bange mwenna kansoke nebaze sponsor wange wa 12 Sports Round anyongedde omukisa guno weyini ewedde bulungi era ndi ready era eno fight yamaanyi nnyo ku box rec yange kyova labera promoter wange yazzeemu nampita nangamba jangu fight eno yamaanyi nnyo kuba erina kyetwongerako ekirungi ennyo. E Kampala bategedde oli Kenya oze kuba migwa be Kampala obasuubiza ki? Bananga abagizi bange mwena abe Kampala mukimanyi the night captain komyewo again era ndi Kenya musuubire byanjawulo byokka kubanga siba disappointing nga kongera wendi night captain lero birala mu byanjawulo mukko. Lwaki weyita the night captain? The night captain anti nze ndi omu ku basajja ba Kabaka abali mu lubiri abasembayo nga biganye bayita era kyenkola e Uganda kinze kola e Kenya kukutulamba n'embirizi kozi ngatako ne kaddo ya fulamu ako bagiyita mmeme ndowooza mu Uganda ebyo opponent wajja nabyo tuba tumumaliriza mpozi nga zabikwese obanga zitabireese naye kasaabireta mu ringi obuwanguzi bwaffe. Opponent olwaliro gwe bakutaddeko Kenya lero kinjawulo kijolamu gyomulamu mubano botera okumenya bulijjo? Talina nnyo njawulo kubeera alinga waba bulijjo ansinga okukola katono obuwanvu asingako kilo emu kati kwegamba layini gye mulabyemu y'emu ey'abantu ab'obulijjo kuba kigenda kuba kyanjawulo mukko leero nsuubira okulaba nga njolesa ekitundu ate ekyenjawulo okusinga kwa buli lwenzija mu ringi njagala kwongerako leero musuubira ate ekyenjawulo nti the breaker leero agenda kutulembiriza gatteko ne diaphragm. Abasajja bo bakutula era tubalabe bakutula naye ekigendererwa kye ekikulu ekyakutula omusajja wa leero? Ekigendererwa kyange bannange ne promoter wange akimanyi okusooka njagala kwebaza promoter Nsango Sembuya Magulu kulaba nga tufunira fight okusigala nga twongera ku records zaffe tufune fight ezimalayo kuba bino tuzanya kati tukola bukozi record kuba tugenda kuzanya misana tugenda kuzanyira Kenya tetulinayo bawagizi naye nga ffe bawagizi baffe nnyini ekisookera ddala mwebaza promoter okulaba nga atuzimbye era tugenda kulaba nga tukusanyusa atwongera okulaba nga tugenda kukiddako kyewalwanirira edda tugenda kukireeta. Bapita General Sensor amanya genza agayitibwa mu ringa ndi mu ringi General Sensor era abanakenya buli bawulira erinnya baba balina okujja balabe General Sensor era akomyewo atweddire kyekipya kuba bosi mupya nnyo ku maaso gawe bakimanyi ndi musajja muki mulwanyi yabba kubisa enduulu basaakala obulago babimanyi Oshege bakubise bulu endulu nga bakunyiga obanga onyiga nti bonna bana bakuba endulu tere muwagiza nza kuba ndulu nga banyiga bamunyigira omuwagizi oyo bandu nga banyiga bonyezi ati sebo lero ogenda banyigira ku butaka Kenya ngenda kulwana fight yange eno ngetegedde bulungi kuba ndi mu shape era ninze lunaku lwanca kubanga nenganga omusajja oyo nga mutuusako obulabe bwemumanyi bwennina bwemutekedde bwenze mutekera. Fight eno ekuteekawa?
fight eno enyongerako. Okay. Enyongerako kubanga basobola okubanga bannengera eri e Bulaaya. Kubanga tuzannya tufune e Bulaaya ekituufu. Lwaki wano wote musobola kujjawo kituufu? Kituufu wano omanyi wanenge wataliwo Trump. Trump wano sente wano ziri wansi nnyo tuba twagala ku sente ziri enjeru. Kye tuba twagala. Okay. Fight eno buli ogirwana n'ogiwangula ebyokuwanika eri waggulu ogendere kuba Trump beere ng'ofuna ekyamaanyi. Well, today we are going to be having an event here at Stowe Sports Rounds Promotion, where we're going to have our fighters showcase and add on their records today. Okay. What's the main purpose for this event, for this boxing night? Well, it's professional boxing, and boxing is business. When it comes to professional boxing, it's the record that builds the business. So we are here to build more records. Okay. I'm very happy that we and KPBC are on very good terms, and we're going to keep on bringing each and more events here. Okay. So Ugandans out there, yes, are giving all their shout out to you, to the team. They're expecting to see more today. How are your preparations for today's fight night? Well, I think Aito Sports has been around during the preparations. We've been preparing right from Uganda, and we've had time to also prepare here, get used to the environment. Of course, we've been here before. Yeah. But it's the different weather every time we come here. And what I can say is we have no excuses. Just expect the very best from our promotion. Everyone knows when you talk about Stowe Sports Rounds Promotion, it's fireworks. Byo nga bw'obiwulidde yeneeteekateeka z'abakulu abo bwe beeteeseteese era ng'olunaku lw'enkya ebikonde bino bigenda kutandikira ddala budde nga bukyali, si bya matumbi budde, bigenda kutandika nga bukyali ate obudde bunaabuziba era ebikonde bino bibe nga bisobola okuba nga biggwa ng'ate tulaba nga tudda ewaka era tumanye ki kye bazzaako abakulu bano oluvannyuma lw'okuzannya nga bazzeeyo ewaka. Ebikonde bino bigenda kubeera mu kafo ke bayita Valley Arcade we bigenda okubeera wano mu kibuga Nairobi era nga bigenda tandika bukyali nnyo. So tugenda kutuusaako byonna ebivuddeyo ng'ebikonde bino biwedde nga obudde bumaze okuba nga buwungeera tujja kuba tubikutuusaako era nga bigambye nti sigala nga otufollowinga ku mikutu gyaffe gyonna gye mugatta abantu otusubscribinga hano ku Aito Sports Boxing Africa ate obeere nga okyalira ne www.aitosportsboxingafrica. Yes, kubanga tuli Aito Sports Boxing Africa. Mwebale nnyo amannya Juko Pius wano ng'asinzidde wano mu kibuga Nairobi mu ggwanga erya Kenya.